Amatikira gano gamulundi gwa 11 ngabayizi 245 batikiddwa era bakuguse mu bujjanjabi n'okuzaalisa ng'omukolo gwetabiddwako ebikonge mu kereziya n'abakulembeze mu kitundu. Omusumba Severus Jjumba akulembeddemu ekitamiro kya misa asabye abasawo okufaayo ennyo ku mulimu gwabwe okusinga ensimbi kuba kikontana n'amateeka agabalungamya. Omulimu gwammwe gusimbye ku kwagala. Nothing else. You have a vocation, the vocation of love. Magalata Tonda, Ate Magalina Avantuwe. Avantuwe Nadala, Avawadde. Omusumba Jjumba era asabye abakristu okubeera obulindaala era ekirwadde ky'Ebola ekyongedde okusimba amakanda mu ggwanga nga bayita mu kugondera amateeka ga minisitule y'ebyobulamu agaziyiza okusasana kw'ekirwadde kino. Anaku ajja kubeerangawo bulijjomu mumwe mufe kakati kufu wano abanaku bafu be baani bibalwa wefaananyiriza akajjingo ketuyiseemu aka COVID-19 tubaddenga abasabu mukka abafunakanga weweevu abagamba nti ewu omukama atulowoozesa ekirala ekijje ate nakyo nga kiriyinkoledde ntine ekirala kyanyi kiribola ate singiroka ebinene naye ne malaria akyatambula asensera. Abakulira ettendekero lino okuli Edward Ssemwanga ne Sista Caroline Abasinga baliko entaana gye basibiridde abayizi bano abatikkiddwa. Bazadde baffe ne batikyaza abali wano mwenna tuyambe ku baana baffe ebiwandiiko ebyo tibikwatibwamu. Singa omwana aleeta ekiwandiiko nga yakyusamu oba yina kye yawandiikamu nti yalina emyaka 19 ye n'asalako 2. Mu ngeri yemu, Reverend Edward Ssebukoola ajaguza okuweza emyaka 25 mu busaserdoti ng'ekitambiro kya misa kikulembeddwa mu Senior Expositor Magembe era okujaguza kuno kubadde ku Kereziya St. Matia Mulumba e Nakawuka mu disitulikiti ye Wakiso. Yebatugulumiza Katonda ni Katonda wajjusa Katonda yali ne Musa yabadde n'ogano wa ffoono. Musinyori Masembe asabye abakristo okwekwasa Katonda mu bye bakola n'okubeera abagumiikiriza okusobola okutuuka ku buwanguzi. Abakiriza bakubiriziddwa okuddiza ku mutunzi kw'ebyabeera abakoledde nga